Minisita nkuyambe mu kino. Abandagiridde wano ne bagamba waliyo emirimu. Emirimu? Era gyetinde. Naye ate wano tetulina obodaboda nga buyambadde elementi. Siri musajja wa bodaboda. Waliyo ekigambo mu Bible ekigambo. Kiri mu Ephesians 6:7 kigamba twambale elementi y'obutuukirivu. Naafe kyennyini tubeere batuukirivu. So kyekindeetedde okukola ki? Okuteekako elementi eno. Njagala obeere mugumu, sinja kukola emirimu, ate ndi mutuukirivu, ate ndi musajja mulokole nnyo, yalokoka.